Member wa parliament ye yabulide Kenya, government ya Kenya ebi yingiddemu. Atenga ye omulongo sala babirye alabudde bankuba kyeyo. Lindirira video omumasa. Womugagga Rasa atulaze omugole omupya gwateekateeka okwanjula gwagenda okubanga ate azza ku Vanessa imbikulete. Dolutalo gravity omutujju ne zexi inchi kumi birangirangi munange batabuse birindirire. Atenga bo ababadde ku kabaga ka Muhoozi kaine lugaba ak'okujaganya okufuuka jenero boogedde ekituufu baatusasudde okugenda y'okulya emmere byonna ngenda kubanga himbi kutusako kansookere ddala okwebaza gye mwakedde okukola konokola kansuubire nti ebyabatambulidde malidaadi sena gwene ya subscribinga tweyenza gwena atannaba nga wandyagadde okutwegattako kona bukonyi ku kigambo ky'olengera mu kale ya red hebotelevo ogenda kubanga otwegasako bwina komenti teweerabiraho kugitulekerawo mu comments section okubajjukiza katono nnyo omwami Salongo mutalemwa yatuteeka mu sente era ng'omwami oyo akola ku nsonga z'amaka ebyenfuna business zesibya byotunda tebitambula onoonya mwana oluzaalo lubuze oli weruwa gwanga onoonya omulimu gubuze oba oli wano Uganda naye ng'onoonya visa munange egenda eganye oyina ebizibu bikusukkiriddeko obungi egwe mukubire ku namba y'essimu gy'olengera mu kastika okumanya ebisinga omwami oyo supplies ingire asobola n'okukujanjabira online oba akale wabata kuwonyeza n'awoyawoya ko ku mbeera kusumbuka oluvannyuma bw'oddayo n'akuwonyeza ddala ddala gw'edduka gyali ebizibu bibeere nga bigonjoddwa gibadde miranga na maziga olunaku olwaleero ku kkooti emakindye abantu b'abantu be basiba gye buvuddeko awo nga bazze ku kkooti okubeera nga bawuliriza emisango egivunaanwa abantu baabwe bambi Jebuvundekawo abantu abasobera ddala mu kikumi n'okudda waggulu baakwatibwa poliisi ku bigambibwa nti baabasanga bambadde obukofiiro bw'amagye ate nga baabalaalika nti obukofiiro obwo munnange bw'amagye oba bwakulanga obw'amagye obukofiira bwa People Power. Giweredde nno ddala emyezi musanvu ku mwenda ng'abantu abo bali mu kkomera olunaku olwaliwo kibadde kisuubirwa nti obaoliawo banaafuluma ku kkooti bbeyiro naye nga wa byonna bifudde ttoge era nga gy'emiranga gy'olengera mu kavidiyo bagamba abaana baffe mu bate tebalina musango. Mu mbeera y'emu eyo olunaku olwaleero omusibe yali yakwatibwa gye buvudde kawo abadde amanyikiddwa nga Motive Kasajja. Omwana oyo yakwatibwa ku bigambibwa nti yali akozesa bubi emitimbagano wamu n'okubeera nga avola Pulezidenti Museveni drone munnange ye yamuwamba oluvannyuma lwa pressure ennyingi nnyo ku social media okusingira ddala Facebook ng'abaana batandise Free Motive Kasajja munnange kwekuzuulwa gye baali bamusibidde era ng'olunaku olwaleero naye bwatyo aleteddwa mu kkooti era ye n'ateebwa era nga munnamateeka Shamimu Marende yabadde mu musango ogwo bwe gutyo akiggusi. Omuvubuka oyo gw'olengera ku screen y'omusati ya red kigambibwa okuba nti yabba Pastor Tom obukadde obuweerera ddala bisatu era ng'abadde anoonyezebwa munnaye. Nabaleeterako amawulire g'omuvubuka oyo nga bamunoonya naye ng'olunaku olwaleero akwatiddwa poliisi naye nga sente bamusanze munnange yeegulira ko ne motoka kika kya Subaru naye nga bamututte mu kkomera ate nga bamuwadde n'ennaku z'omwezi zalina okujja mu kkooti abeere nga asalirwa ekibonerezo. Ate nga ye mukyala Pastor Bugingo Susan Makula oluvannyuma lwa pressure ya social media okumugamba munnange omwami omuzaalira de muzaalire yakana efuuse pressure avuddeyo n'abategeeza nti maama we ye yennyini yamuzaalira ku myaka ataano nti era akyalina essuubi lya amanyi nnyo nnyini ddala okubeera nga azaala. Mumuleke okumujja ku pressure, mumuteke ku pressure empitirivu ennyo nti zaala zaala ajja azaalira omusajja essaawa weenaba etuuse. Naye nga baba social media bagamba Teddy Bugingo eddogoli oba omusawo gy'alogera lyandibanga likola Susan aganye okuzaala. Yaliko Vice President wa Uganda Edward Kiwanuka Ssekandi munnange avuddeyo n'ategeeza nti okusirika kisingako
okwogera ebitaliimu nsa era ng'ebigambo ebyo abiwandiikidde ku kifaananyi ekyo ekyolengera ku screen yo bannange kitalaze social media omwami ali eri anyumirwa bulabu naye munnaga abaana bagamba kiki kino naye nga mumuleke bambi anyumirwe obulamu akafaananyi kafuuse akafaananyi ku social media poliisi olunaku olulaleero eriko abantu 7 beekutte mu bitundu by'e Masaka bano nga babadde bafera abantu nga babasuubiza okubatwala mu mawanga g'ebweru okubafunira emirimu omunnange abantu bano abakwatiddwa babadde bakolera mu kibiina kya AIM Global babadde nga basuubiza abantu nti basobola okubeera nga babafunira obugagga obw'amangu nnyo ennyini eddala naye nga omwogezi wa poliisi Fred Enanga avuddeyo n'alabula abantu baleme okwesiga ebibiina bina bino ebya AIM Global simanyanga alliance ebikoze bitya muleme okwesiga ebintu ebyo kubanga babifereramu nnyo abantu abaana abamu bendabyeka ku social media bagamba munange babafeze ssente zaabwe mu AIM Global era kibakuwanidde at least bakwateko abo abantu abamu nga n'abalala bwe bajjanga babakwata Opolisi mu ggwanga lya Kenya mu kibuga Nairobi etandise omuyigo gwa mubaka wa paliyamenti ya Uganda engono akiikirira Bukigai County mu district y'e Bududa era nga omwami ono oba honorable amanyikiddwa nga David Wachikona yabuze kigambibwa kuba nti ono omubaka yalabiddwako ng'alinnya taxi kika kya Uber okuva mu kibuga Kirimani okumutwala mu kibuga Nairobi okuva ku olwo taddangamu kulabwako eyo nga tuvuddeyo ateye omugagga Rasa Emmanuel ekyamuzaala kye kirimuta mu bufunze oluvannyuma lw'okufuna disappointment okuva ewa munikini we Vanessa bannange ate avuddeyo n'atulagayo ekijuujulu ekipya era n'akitwanjulira mu bantu nti munnange ono yazze mu bigere bya Vanessa ngenda kubanga nkakuteerako ka vidiyo byehuliireko ate oluvannyuma nkomewo embyo Nina negwe negairira okuwasita. Ababuziko. Atumuwulire. Lwasa nawe kazale so. Naye azasewo omwami wange. Asa atali mutongoze naye nga mukyala Lwasa nambeera. Era kale. Okusookera ddala neebaza Katonda. Nze mmanyi nina mukwano gwange ne bw'aba awasizza abalala asigala nga ennamba emuki oluvannyuma lw'omuyimbi Gravity omutujja okukola show nekwatayo yatandika okubeera ng'ateeka abantu abakulu mu music industry wansi okuli bebekulu Bobby Wayne ewamu ne Jose Chameleone n'agamba tebalina kye batugamba abave mu music industry kubanga bakaddiye munnange omuyimbi ezekisinkikumi birangiranje ekintu kino tekyamusanyusizza era nga yavuddeyo bw'atyo n'amugamba okuteeka abantu abakulu be wasanga mu music industry wansi kiba tekiyina makulu omwana omuto yenna aba ayigira ku bantu bakulu Gravity munnange tekyamusanyusizza yavuddeyo n'abuukira zekisi n'amugamba nawe toyina kyongamba oli mwana muto okyali mu kibaya angenda kubanga nkuteerako ebigambo bya zekisi nga bwe yamugambye munnange naawe weesalya olusalo no lwandiba nga lutandise nze nja kubanga nkomaho byonna mbibatuuseeko twogere ku Gravity yavaayo n'agamba ekanambe mu wa Uganda awo yo dogo muveeko oyo dogo mwana ekyo kidogo nawe soko kizeri njagala ongambe ku bantu abalinamu ku gundi ku nsa mwana muto ku ngeri gy'alimu ku reasoninga right now alinga atamanyi nti ayimiridde ku bebegabega byabajjajjabe you know so if you start dissing the elders that means you're going astray he's confused by the hype Deyo nga tuzeko saidi eno omulongo sala babirye havuddeyo n'alabula abanku bakyeyo era nga wuno nkuba kyeyo bambi yaddayo e Uganda nga munange bimulemye ate okubeera nga akomawo okukola atotodde bingi n'abinyonyola babirye sala era nga mukumulabula era mwalabulidde ne bankuba kyeyo mwenna mwenna mba nave weru naye amaddayo I'm sorry amaddayo gaganye Nali nzirayo passport ne bagikwatira ku kisaawe. Kati myezi ebiri. Tugenda kwogera nnyo ku bannyina ensonga z'enkyaliko zifaanaganira ddala bwe ziti. Mbagamba baana bange gye mutuukira nga mwakakomawo mwegendereze nnyo. Luli mwafuna omukisa ne mugenda kuba abalabe tebaategeera mwabikweka ne mugenda babalinze madda.
Bagambye kale tunalaba obaana ddamu n'agirinnya. Kale tunalaba obaana ddamu n'afuna kino. Kale tunalaba babalinze bagenda baaniriza babakwate mu ngalo n'omudagala. Bagenda kubaaniriza basiiga ensawo zammwe ebitasoboka. Bagenda kubaaniriza nga baseka naye nga tebaseka. Abantu bangi tubeera nabo naye nga tebatwagala. Nga takwagalira ddala naye ng'oli naye kubanga ye muganda wo, ye ssenga wo, ye kojja wo ng'ekyokola tolina. Olumu nga tetunnaba na kubategeera. Mbegayiridde nnyo baana bange. Eddagala lya bwereere nze ndigula ndiyina naliteeka mu kabokisi ndirina. Tokkiriza wadde n'akamu kutuuka waka. Balino ne bajja nalyo ku airport tuteeka mu kacupa k'amazzi n'osunda n'onaabako n'onaaba n'ebigere n'ogamba ya Allah lino ettaka lye ndinnyeeko nemeddisangako bubi ly'ettaka lyange lye nazaalibwako. Ababi bonna mbasinza amaanyi. Osobola okujja nga Uganda atoddeyo nga toyina buzibu bw'osanga bwereere. Kobe ng'oli muwuliriza wange, kobe nga toli muwuliriza wange, kubanga kyentaasa nkimanyi. Oleme kujja lunaku lumu ng'ofunye obuzibu nga siina kyaku. Abanyi wa Pulezidenti Museveni Muhoozi kayine lugabo olunaku olw'ejjo yakoze ebikujjuko eby'okujaganya okumufuula jenero. Era nga munnange abantu abagenze ku bikujjuko ebyo baalidde emmere mwabirabye bu vidiyo mwabirabye. Naye nga munnange ku bamu ku bagenze baagambye baabajje ku mirimu gyabwe ne babasasula ssente mpitirivu ate ne bagenda kubeera nga beeriirako kimere. Era kubanga mbikuteerako mu kavidiyo kano obeewulirireko nga boogera ate ngabambe tusinkane mu video dako babaye imweraba atuta abaana n'abatwala n'abatwalira wala timu chairman bombo ni basibayo abaana mbagala ma business gaabwe n'agaana obasasula kyekyo kyekyo abaana beekalakasi za sawa zino balinje chairman w'ekitintale katikati abaana bagadde business tubalidde emmere nibagaana okukola ki nibagaana okusasula kyekyo kyennyini bali wano bakaba ndowooza mwena mubawuli. Timu MK bisajja byatu babikoze sensobi atenga bambi toba nenya babate bayina kya kulya nayo obo obwagazi obo obwokugulirira obo obwokugulirira obo nedda nedda bannange tebinyuma era amazima osula ogamanyi nti ensi tekwagala ogyesibyeko bwesibi. Fena abanupu batutadde ku dayate wano ku mpombo restaurant ogenda bugenzi n'okola woda n'olya yennoze bangambye mpaka lwendi venu eswanyi yemmere no ya mitwalo etaano egy'e Uganda buli lunaku wedda mu bujwanga wetuyingira amabaala olw'amaanyi g'abantu n'omwenge tetukyagugula tukuumibwa tulabirirwa nga wetulwanirira bannaffe. Kale kyennyinza okugamba bavubuka bannange gezaako okusalawo obulungi. Money is not everything, you know? You know? Money is not everything, you know? Yeah.